Baniriza ku channel yange nate. Leero mu video yaffe tugenda kubeera nga preparinga biryani. Yes, tugenda kubeera nga tulaba batya osobola okubeera nga preparinga biryani wa oxtail oba gye tuyita enkoggo. Guno gubanga mukira gwa nte gw'obeera nga osalamu n'obeera nga osobola okugufumbira mu piraawo, osobola okugufumba nga nva zokka oba osobola okubeera nga ogufumbira mu kintu ekirala kyonna, ne mu katogo gusobola okubeera nga gugenda because ebeera nga nnyama, just like ennyama esigadde. So bwe gutyo bwe gubeera gufaanana. Tugenda kubeera nga tugukwata tugusalemu. Nasoose ne mbeera nga nagusookinze mu mazzi nga ntaddemu enniimu okumala essaawa 2. Kino kiyamba okubeera ng'oggyako smell eyinza okubeera ng'eriko ku nkoggo kuno, n'okubeera nti kigitenderizinga okubeera nga eyanguwa mangu okuba nga esofteninga. So oluvannyuma nga tumaze okubeera nga tugwoza omulundi ogwokubiri, tugenda kubeera ng'era nziramu mbeere nga azidraininga, nzigye mu mazzi mbeere nga nzidrayingako zireme kubeera nga ziri mu mazzi. Nakozesezza paper towel, osobola okubeera nga opadrayingako ku top, then wano mbeera nga nfuna corn starch oba corn flour. Nakozesezza koota ya kakopo because bwabadde bumpeddeko, but osobola okubeera ng'okozesa nga half okubeera ng'okootinga bulungi nnyo, then obeera ng'oteekamuko n'omunnyo n'omixinga n'obeera nga oteeka ebbali. Tugenda kootinga paka ng'enkoggo yonna yeekootinze bulungi nga bw'otyo bw'olaba. Mutera okubeera nga mumbuuza corn starch ayawukana atya ku maize flour. Bino byawukanira ddala era corn starch tubeera nga tumukozesa mu crispy baking, mu kuthickeninga sauce oba enva ez'enjawulo, but ate akawunga oba maize flour oyo ky'otayinza kubeera nga omukozesa. So oluvannyuma wano tubeera nga tufuna pan nga bw'otyo bw'olaba, beera nga bw'eba emaze okukyamuka teekamu buto, oluvannyuma tandika okubeera nga ogattamu enkoggo. Tugenda kubeera nga tugisiika paka nga ebrowninze bulungi nnyo ku sides zonna. Kino kiyinza okubeera nga kikutwaliramuko nga minutes nga 5 to 7 depending. So nga bw'otyo bw'olaba nga bw'okyusa paka nga enkoggo ebrowninze bulungi. Then wano tugenda kubeera nga already tuyina ebirungo byaffe bye tugenda okubeera nga tukozesa. Tuyinamu obutungulu, nnyaanya, green pepper ne spices nga bwe nja okubalaga. Then tubeera nga tugattamu obutungulu. Nakozesezza obutungulu bwabadde bubiri, obuneneko size enneneko. Then tubeera nga obuchoppinga bulungi n'obugattamu. Siika okumala eddakiika 2 ku 3. Kisobozese okubeera nga obutungulu bugonda bulungi nnyo. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga tugattamu nnyaanya. Osobola okubeera ng'ennyaanya zino waziblendinze bulungi nnyo, era osobola okubeera ng'ogattamuko ka tomato paste eri ggwe aba muyina. Then wano mbeera nga nkozesa spices ez'enjawulo. Nakozesezza biryani masala because ngenda kukola biryani, ne mbeera nga nkozesa ne tandoori because oyo naye osobola okubeera ng'omukozesa, oba osobola okubeera ng'ogattamu garam masala, ne nkozesa paprika, then mbeera ng'ogattamu n'omunnyo obeere nga otabulamu. Twerabira kubeera ng'okozesa ku mazzi amatono okusinziira ku bwetaavu okwewala okubeera nga by'ofumba bikusiriirako. Tugenda kubeera nga tufumba paka nga ennyaanya zino zisofteninze, then mbeera nga ogattamu katungulu kyumu eri ggwe ayina ginger and garlic paste ng'obadde already omuyina yenna wamu. Beera ng'era naawe okozesako nga ka teaspoon herbs zino ne spices ez'enjawulo ze tugatta mu nva oba mu mmere. Ekisookera ddala ddagala eri obulamu bwaffe, but also zispicinga n'okubeera nga ziflavoringa emmere ne zigiwa taste ennungi. Then wano tubeera nga tuyiwamu amazzi. Oluvannyuma ng'olaba nti ennyaanya zigonze bulungi nnyo, beera ng'ogattamu amazzi. Making sure nti nno pan oba entamu oli mu kubeera ng'ofumbira ogijjuliza ddala amazzi paka ku top because oxtail oba enkoggo zino zirwawo okujja. Zitwalira ddala wakati w'essaawa 4 paka ku ssaawa 5 ng'oli mu kuzifumba, naye olina kubeera ng'ozifumba ku muliro omutono. So eri ggwe ng'oyagala preparinga eno meal naddala nga tusemberedde Eid, making sure nti nno okeerako okubeera nga ofumba. Woba osazeewo okubeera ng'okola naawe wa oxtail, osobola okubeera ng'okeerako okubeera nga oziteekako okuzifumba. Wano osobola okulaba nti nno ogenda okyekingako okulaba nti nno enva ziyidde bulungi, era w'oba weetaaga okubeera ng'oyongeramu amazzi because nayongeddemu amazzi okumala emirundi nga 2. Emirundi emirala nga weegakalira ne nnyongeramu, omulundi omulala ne gakalira ne nnyongeramu, but osobola okulaba nti at this rate kati already enva ziyidde bulungi nnyo era meat eri off the bone
nga bw'otyo bw'olaba. Tubeera nga kati tugattamu plain yogurt. Plain yogurt yono naye kubeera nga enva zino azifuula creamy n'okubeera nga agattamu that tangy taste. So kati wano beera nga tugattamuko green pepper, woba oyina oatmeal oba gwe tuyita coriander beera ng'ogattamu because bino byonna ogezaako kubeera ng'oflavoringa nva zo bulungi nnyo. Then bikkako tugenda kubeera nga tuzireka because kati ennyama already eyidde, like oxtail eyidde bulungi nnyo bw'otyo nga bw'olaba. Enva zirabika bulungi, ziri so creamy, so kati fumba okumala eddakiika nga 2 ku 3. Wano tutandika okubeera nga tukola ku muceere. Nakoseza basmati okwagala okubeera nga guvaayo bulungi guleme kwekwata. So beera nga nkozesa ekikopo 1 n'ekitundu. Tugenda kubeera nga tugusookinga mu mazzi nga bw'otyo bw'olaba, tutabulemukko. Okusookinga amazzi kiyamba okubeera ng'oggyamu starch ali mu muceere okubeera nga tegubeera sticky. Ne kiguyamba okubeera nga ofuna omuceere nga buli kamu kamu. So oluvannyuma nga enkoggo zimaze okubeera nga zijja, beera ng'oziteeka ebbali. Mweno pan mwe tugenda okubeera nga tufumbira omuceere. Mbeera nga nfuna butto, ne butto naye kyakola okubeera nga ayamba omuceere obutabeera sticky, gubeere nga guvaayo nga guli kamu kamu nga gweyawudde. Mbeera nga ntandika oguspicinga nga nteekamu budalasini, ebikoola, nfuna cardamom nga bw'otyo bwe mulabye, ne mbeera nga muyuza ne nzigyamu buponds obwa black, ne nfuna cumin oba gwe tuyita jeera ne cloves ezo z'olaba eza black. Then ne mbeera nga maliriza ne rosemary. Bino byonna bigenda kubeera nga biwa omuceere guno taste oba aroma ennungi, omuntu obeere nga olya ekintu nga kiri flavored, nga kirungi, kirina akawoowo. Gattamu omunnyo obeere nga oteekako ofumbe paka nga amazzi geeseze ag'omuceere. Oluvannyuma nsooka ne nzigyamu rosemary ono aleme kubeera nga akunkumukira muli mu muceere n'ebikola bya budalasini. Then tugenda kubeera nga tuleeta omuceere gwaffe gwe twabadde twasookinze wali, kati wano osobola okubeera nga wagudraininze dda mu mazzi gali. Then tandika okubeera nga kati ogugattamu. Tugenda kubeera nga tufumba paka nga like omuceere nga tegunnaba kujja bulungi, nga gukyabulako okujja nga wogukwatamu era olabira ddala nti gubulamukko. So ekyo kye tuba twetaaga. Beera ng'ozzaako ebikola bya budalasini ne rosemary. Oluvannyuma osobola okulaba nti kati omuceere guli undercooked bw'otyo, wogukwatako muli owulira nga gukyalimu akabisi, beera ng'oguggyako. Enva already zo ziri ready, ennyama eri so soft. Then beera ng'otransferringa mu bowel because yeno pan yennyini gye ngenda okukozesa mu ku arranginga biryani. So n'omuceere tubeera nga tugudraininga, naggyeeko rosemary n'ebikola bya budalasini because at this rate oba omaliriza obikozesa nga tokyabyetaaga. So amazzi gano ge tuli mu kudraininga g'omuceere togayiwa, tugenda kugeetaaga awo mu maaso nga tuli mu kubeera nga tupreparinga biryani. But before that nkusaba obeere nga you take a second obeere nga osubscribinga ku channel yange tanaba kuba nga osubscribinga, yeyo Ugandan Kitchen. Kusaba ojjaawo obeere ng'onyiga kade, kiba kitegeeza omaze okuba ng'osubscribinga. Ddamu onyigeko, ojja onyige ku all, obeere ng'otaninze on notifications zo, ojja kubeera ng'obeera notified lwe mba nga taddeyo video. Kusaba obeere nga buli wolaba video you put a thumbs up, kino kinnyambako okuba nga channel yange ekula n'okubeera nga views zeeyongera. Okusubscribinga kwa bwereere, teweetaaga kubeera ng'osasula, so nkusaba obeere ng'onnyambako osubscribinga, olikinga, osharinge to families and friends. Then wano tutandika okubeera nga tu arranginga biryani. Nasitandise na muceere bw'otyo nga bw'olaba, n'oteekako leeya eya wansi. Oli waddembe okubeera ng'oba wayagadde bummonde obuteekamu, oba wayagadde magi nagwo osobola okubeera ng'ojja omikisingamu. Eri ggwe eyakozesezza ku butungulu nga buno obutungulu obw'omuceere obwo buba bubrowninze, nabwo osobola okugenda okubeera ng'osuulasuulamuko. Eyakozesezza oatmeal nayo oteekamu. Nabadde nina mint na green pepper, so gwe nakozesezza. Then you're making sure nti no on top muceere gwe guba gubise, ennyama gwe guba gubise, enva zonna oba nkoko z'osazeewo okukozesa. Then wano nkozesa orange food color okubeera nga nfuna ka color ako ne ngattako kuno era mint ne green pepper. Then wano tubeera nga tuleeta amazzi gali ag'omuceere n'obeera ng'ojja oyiwako katono katono because amazzi ago tugeetaaga gabeere nga go providinga steam muli munda, agenda okubeera ng'asobozesa guno omuceere ogutaayidde bulungi okusobola okubeera nga gujja bulungi nnyo. Bikkako we kiba kisoboka, beera ng'ofuna ka kitchen towel oterezeeko bulungi nnyo.
then tugenda kubeera nga tufumba okumala eddakiika nga 2 but ku muliro omutono ennyo nga bw'okiwulira, like bw'oba ofumbira kati ku sigiri omakinga sure nti nno watadde ku lusennyente oba nga wayiyeeko evvu, then oluvannyuma lw'eddakiika 2 osobola okulaba nti emmere ebeera eri eyidde, ebeera ewunya akawoowo, ebeera eri tasty, ebeera eri flavorful. So kati woba oguscoopinga omakinga sure nti nno ofuna ekijiiko ekiscoopinga okuviira ddala wansi, obeere ng'ofuna patches eza colours ez'enjawulo ze wakozesezza. Sobola okubeera nga wagasseemu green food colour nga bwe nakola mu biryani w'ennyama, nga era ojja kubeera nga patches ezo ez'enjawulo ozifuna. Osobola okulaba nti ennyama yabadde so soft ngeri off the bone. So thanks for watching. Please don't forget to subscribe, like and share. Zino zonna video za biryani w'ennyama w'enkoko. Basaba mugende ku channel yange Ugandan Kitchen, mubeere nga musubscribinga, mulikinge, musharinge, mukomentinge. Zino zonna recipes ez'enjawulo naddala nga Eid is around the corner, z'osobola okubeera nga preparingira family yo ne mwenjoyinga, ne mbeera nga mufuna lunch eri tasty, eri nice. Until next time, please don't forget to subscribe, like and share.